Abantu abasubye mwasatu mwonana ibalumiziddwa oluvannyuma lwa nabambula w'omuliro ogukutte ekitebe kya poliisi mu ggwanga lya Egyept mu kiro kikesezo olwaleero. Ministry y'ebyobulamu mu ggwanga lino esindise emmotoka zigaffe mulago ambulensi 50 n'ennyonyi z'amagye 2 ng'abantu 24 bo basimatuse, kyokka 38 ne gubakosa byansusso. Waliwo okutya nti omuwendo gw'abalumiziddwa gwandyeyongera nga muno mulimu ne munnamawulire w'eggwanga lya Egypt era nga n'abamu bayinza okufa. Kigambibwa nti omuliro ogw'amaanyi gwakwata essinzizo mu ggwanga lino mu kibuga Cairo mwaka ogwedde mwezi gw'omunaana nga muno mwafiramu abantu 41 wabula nga guno gwava ku masannyalaze. Gavumenti y'eggwanga lya Egypt tinabeerako baka bonna bwe yafulumizza ku bukwata ku muliro guno wabula kitegerekese nti ekitebe kya poliisi kino kiguddeko oludda oluvannyuma lw'omuliro okubeera omungi. Kinajjukirwa ssabbiiti ewedde omuliro gwakwata ekizimbe ekyali kitegekeddwamu embaga mu ggwanga lya Iraq nga muno mwafiramu abantu basoba mu 10 nga n'abagole baako tebalutonda. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukkulumu.